Kutere vinyo uchari mprogramu esipebili rocha inangi Moses Wamala avali kutime gagade programu esipebili wajiraba njira kasekende. Of course, anonya chipocha female national youth MP. Yes, mwaka bili avili mugumu, bili avili mukaga, mkuse kavira Dennis, Dr. Lawrence Muganga, DVC Academic Affairs, Victoria University. Mkula na kuoli, Owori Paul, ayagala nontebe ya Usiro South. Kansala Juma Kabotongo, that is Musajja we Kaboweyo, Hassan Chirumira, Katikamu South, Katerega Julius, the Guild President we Makerere, Nkakazenti nayo kuoli olaba, Engineer Ronald Bali Mwezo Mpeza Kamesi Nonganti, Mukuru Wota Ruega Mukaku Mukula Bile, Honorable Mike Mabike, Manager wa Team Yeus, of course Paul Subuga, ne Kenneth Paul Kakande, Wakuru Obaka wa Mwembulabe, era nzikiriza nti dala kituufu ebigabye twogera no biine tofaidi ya manje ebigenda okuteeka ku ggwanga Uganda. Wengedde mukumulako mukulu Sam Walter Lubega Mukwaku ne simbuzize ekibuuzo kyetaaga okutegeera the reconciliation sakune dialogue mu kibiina mu oba mu bibiina ebyobufuzi okusinga ddala tuvuganya gavumenti. Ensonga eno zze ebatawaanya emyaka egiwerera ddala okwongera okutegeera ddala kituufu basobola okukkaanya saako n'okukwatagana in case waliwo obumulumulu obaddewo. Ensonga ya ticket obukwata ekibiina kya National Unity Platform bendera kyaletedde ddala obuzibu ne kireeta ba independents abawerako. Wabula gye biggweredde ng'abamu akakiiko oba n'abakulembeze mu kibiina bageze maaso okubeera nga batuula n'abo abasazeewo okubeera ba independents na nominations tezinatandika z'abaka ba Parliament. Mwendegedde okumanya singa Samuel Walter Lubega Mukaku asabibwa abakulembeze b'ekibiina n'amugamba yaweereddwa kadi at least tumukirize aje ng'ekibiina tumusindike tumuwagire asobola okukikola. Ndoza twanukula ekyo Henry osobola okugamba nti ddala kituufu oseeyo n'amaanyi go gonna National Unity Platform mutwe yaweereddwa flag mu Lubaga South gw'oba owagira singa ekibiina kisalawo bwe kityo. Okusookera ddala okusalawo kw'ekibiina kwennyini kwe twalimu okugaba kaadi prosesi y'okukkaanya yaliwo nga bwe nvudde wano nga nkinnyonnyodde era bwe kinnyonnyoddwa emirundi gyonna nti mu bantu munaana abaali beesimbyewo babiri bwe baayitibwa bo ng'era oluusi omuntu waagala neewandiisiza ne sikyabirimu bo babiri baabyejjamu nga tebanyonnyodde tebakozi kyenaye tebajja mu prosesi ey'ekibiina omukaago ogwajja bana ne bagamba nti tulabye nga munnaffe Samuel Walter Mukaku Lubega aina kyatusingako naffe tulina credentials nungi naye tusobola okuzanya role endala naye munnaffe nga mwami Mukasa Aloysius ye yagamba Buganda anze ebyonze ninda tiketi yange kugifuna kuva wa mwami Lubongoya era indeed kyatiisa nnyo abantu naye bali tebalowoozezza nti kinaabeera bwe kiti naddala byagamba nti ye agifikisinze ebibi bye yawaayo dda kyateeka okuwaayo kati abantu baala babulabira nga shock nti ekibiina nakyo kyakkiriza okwesiiga embeera omunabulu gyagamba untenable okweteeka mu untenable situation naye ebibaddewo bibaddewo ba people bakulaze nti tusobola okuba bangi ne wabaawo okukkaanya era gye bufa bukoma ba people ekyo bakimanyi kyobola bwe tugenda mu kulonda mu bululu wabeerawo era abakosebwa naye kasabeerawo amazima obwenkanya n'obwerufu obumala buyinza obutaba kikumi ku kikumi naye obumala ku nsonga eyo eba eri mu ddiiro abantu bamala ne bakkakkana ate n'ekibiina oba obukulembeze obuba buliwo bwe buba nga bwandyagadde ekyo okukifuna bukikola mu budde bwakyo obuki obutuufu kyovulaba nti ffe ndowooza najja kwanonga nti tuwandiise okwemulugunya kwaffe nze nali mpandika kwakubiri ninda abakulu kye banaba bakoze eki bagambye obugumiikiriza obwo buba butegeeza nti tuli ready okuba okwogeraganya naye gwe kikutteko nga omwemulugunyizaako ne gwemulugunyiriza bwe babeera nga tebabitutte nga nsonga abantu bamaliriza basazeewo ebyokkola bo nga bo njagala okuwa ekyokulabirako
mu 1980 bwaliwo akalulu obutagwa bulungi ate nga abantu bajja babuulirwa ne balabulwa yasinga okubalabula no yali President Museveni naye ne bamwami Semwogerere bo only that bali ba Democrats abatakwata mayinja bakwata muntu bagamba nga bamwami Obote mwami Muwanga n'abalala bamunakola ebintu bino ebitajja abantu tujja kuwalizibwa okwata ekkubo ki neddala era njagala kubulya abantu kasawabulawo some level ey'obwenkanya eyo amazima n'ey'obwerufu abantu bagwe eddalu batuka n'oku basobola n'okugamba nti kale ekiba kibi obulamu nibwo kibutegeeza bulamu bwaffe kukola kigenda omukulembeze kyewandibadde okola bantu butabatuusa mu ekyo kagali mu bino eby'ebibiina abantu basobola nti okay bwe mukoze nga wali ekyaddondo bagamba bwe mukoze basebo omuntu mumumye ne tiketi omuntu mumukoze ne bwe muti ne bagamba nti kale katugende kasaffe kati ffe kkooti oba okitegedde kuba ekyo kiri mu ngalo zaabwe naye nga bwe ŋŋambye ekyo tukireke kuba abapeople bamanyi ekyokukola tutunuulire tuvudde tutya wano okugenda mu ki mu maaso ate tutunule n'omukisa gwe tulina nti all is not lost kubanga era bapeople bennyini be bagenda okukola kye bayita redress court of appeal be bapeople bapeople kiri mu ngalo ki mu ngalo zaabwe be bamanyi abafunye tiketi nga tebasaanidde be bamanyi abafunye tiketi nga basaanidde ate be bamanyi ne struggle yaabwe gye baagala ogikola ki ogitwala era be basinga okukosebwa bwajjawo okutongojjera mu kisiira ky'okukola ki ky'okwenunula bo olw'okwagala okyanguya oba okyanguyiriza nti buli kadde ke bamala nga bali mu mbeera enyigirizibwa bajja kukola muntu by'otasuubira nakusuubira gamba bajja kuleeta abantu enjasabiggu abantu abateerya ntama abantu be balowooza nti yes tugambye kaakati twagala mwami Kyagulanyi president bano be bamemba ba paalamenti betumuwadde tugambye Buganda evuddemu bano na bano na bano mukaaku akulembedde abeerubaga ate tumwagala abeere nga ebyo byayogera byagenda n'okuyamba paalamenti ekola ki eddako wulira essanyu bannayuganda n'abantu ba Buganda n'abantu ba Kampala oyina kale katukutwalenga Kampala oyina bamemba ba paalamenti kumi boogenda okuleeta kumi boogenda okuleeta naye nga mu ttiimu yaabwe oyina abasajja nga Lubega Samuel Walter Mukaaku Lubega ayogera wano oyina abasajja nga the Honorable Mabike Seninde yali omusajja omutono n'ayogera paalamenti n'ekankana oyina abasajja nga the Honorable Sulaiman Kidandala okusooka baba bakulaze nti wakola mu ensobi naye tebakunyiigidde kuba nawe oli mwana waabwe ate bakyayagala revolution yaabwe egende mu maaso oyina abasajja nga Kenneth Poka Kandi oba tokoze omulimu gwa bbeeyi baba tebategeeza nti mwami Ssenyonyi siwa mbala naye mu b'embala wabaawo asinza ki embala babeera balina kye bagambye mu sizoni eno twagala seasoned players abafaanana bebali mbadde buyibi akulabirako sigamba nti bapeople babona naye nze ngeru baga mmanyi bulungi bapeople kye bakoze eki kye basazeewo kiki ekyaleetedde abaali mu DP block abamu okumibwa card oba ticket rather nze saakirowooza nti babamidde ku bya DP block wabula ate era eyakikoze era ebyo byebibuuzo byamaliriza nabyo nze saalowooza nti abantu abataayisiddwa mu bwenkanya oba abalabise nti okusunsula kwazeemu amancholo nga bwe nkugambye kati waffe oliigaga nti anze tiketi nja kugijja eri buba nateekayo dda omusimbi gwange sirowooza nti ekyaleese ekyerubaga kyali wa DP block saagala era kukkiriza nti ekyatuusiza okubeera ni mwami Sulaiman Kidandala National Organizing Secretary wa NUP era akoze okuzimba structure zonna ekyamumisiza ade wa DP block saagala kukkiriza ekyo saagala kukkiriza nti Sajja Lyaben yammiddwa lwakubeera kubanga yaliko memba wa DP block oba mwami Mabike bwe bali awamu ne mwami Kyagulanyi ku treason ku bigambo bya Arua betwajja mu mukomeranga n'ensi yonna eraba eggulu mu barracks nze ndowooza
Nti eyayagaddo kolo muvuyogo yalowoze zanti bwakuba bano abasajje ngwanguli abamaji ayinza okufuna essanyu nga bali ye abamanyi wajje essanyu eryo nava ku bigendo byaki bya revolution na yeyo nga bwengambi nze sikyayagala kwogera nnyo kwebyo njagala kugenda maso baba people bategeddedde eddagala bwe balinoga ba people bategeddedde ekyokkola na yewe babanga bannaffe abamu omanyi oyinza okweteeka mu mbeera ekususpecting sekintu so nga si kye wakoze eki si kye wagendedde nze kyomukisa omulungi era saagala kulowooza nti mukwano gwange muto wange menti wange mwami Kyagulanyi yali even part of that kubanga ate nze gwe namanyanga tuva ekyaddondo tuto jinja east tuto bugiri tuto warua tuto wamuzanira mbadde mumanyi abantu bantu bagenda musulire ekibiina abakoze ebintu ebyo honorable era saagala bamusulire ekibiina saagala bamusulire ekibiina tuteekwa okwanguwa amangu okutereeza obulwadde obuliwo ne bwe tunaabanga ffe abamu tetwesimbyewo ku tiketi ya kibiina ekyo nga nze bwe ŋŋenda okutesimba ku tiketi ya kibiina ekyo tulina okukola kyonna okulala tuyamba NUP okuterera na yena ddala tuyamba people power walisinkanye kona lebo Kyagulanyi after debacle eriwo wali omuzemuko musinka nona mukubira akasimu mwogezeganye muko musonga zino ekyo kibuzo kisana genda uwenze abambanda bawali ekyaddondo nga ngenze nga waloza nti ayo ndoza yayisiddwa bubi naye nga ngenze kubanga waliwo intelligence piece of intelligence yenali ndoza nti his excellency president Kyagulanyi agenda okuddako yali ajeetaaga yenga ye nga sigiyisiza abantu balala nzele Kyagulanyi ne bwe ngamba kati nti njagala genda magere mbanzi nsobola okutuukayo because tuyise mu bingi aba ensi yonna ekimanyi tuyise mu bingi ate buno obuntu obutono tebutujja ffe ku kigendererwa naye ekiyinza okubaawo nti kati alina NUP NUP erina bwevuzeemu ebintu byayo naye tekitegeeza nti ate nze sisobola kuwa buyambi ne people power engazi omuli abajeema omuli aba DP omuli aba FDC omuli abatalina bibiina omuli abava mu NRM people power by and large tesobola kuyamba kulaba nti ensobi NUP zeekola ate bayamba okulaba nti tezifuuka nsobi za revolution era ekyo kyenjagala okuteeka kesira ngaoggyeeko okuba nti mmaze okubuulira abantu bwe ŋŋenda okwesimbawo era n'obutabalekanga mugudde eri nakugamba nti ki nkyali ku cause ŋŋenda kulaba nnyo nti tukwatagana ne bannabibiina bano bona ne ba presidential candidates bano bona abeesimbyewo naddala nga bagamba nti bavuganya nkola mbi eya gavumenti ye ne mwami Museveni ng'era nga bagamba nti Emmandwa Kanyunyunsi erabika eyajja mu ggwanga n'esenkenya ne state ne institutions zaffe esaana enveewo n'abakongozi baayo kasaba wange boogera ekyo ŋŋenda kulaba nti tukolagana nabo bayambe nnyo ne mukwano gwange mwami Kyagulanyi akulembedde side eno eri mu NUP okulaba nti tetukuba revolution kimu DP gye wava eyina move ya komaweeka simanyi kyogyogerako wandyagadde okuddayoewa abajyogera nga bajyogera genuinely bomba mmanyi naye nga bwe nagambye saagala kunteeka mu kakutiya keri erimu omuyini ogwa yero bantwale ewe Emmandwa Kanyunyunsi njagala nnyo aboogera nga bali genuine mbamanyi wano mu Lubaga South bayitirivu era bebamu abafiirawo baganda nti wadde ffe twali tetwagenda mu NUP naye twasigala tuliba people power naye tulowooza nti Samuel Walter Mukaaku Lubega ye liida gw'otunula anaasobola okuyamba ne mwami Kyagulanyi anaasobola okuyamba ne balwanyi banne okulaba ntufuna obunonozi obwo so aba bantu bangi tebali wanoka bali mawokoteri gyenzaalibwa bali ebusoga gye tubadde tukolera emirimu bali kakali twafiiriddwa mukulu Kasheeja abadde wa revolution okuvanze we natandika okulaba muzeyise mwogerere mukulu Kasheeja ne yanyi nga babeera abantu basatu bwe bati yatufuddeko membalala wali ye yabadde alina petrol station omu ezaatuuka ne zikubibwa gavumenti yenongeze nga bakuba ne ranche za mwami omugenzi byanyima jjajja ffe oba kitaffe naye muzeyi Kasheeja olwafudde wenkulabe mwami Imam Makumbi yakutte essimu naga nti mu bantu bonna nteekwa okusooka kubikira mwami Samuel Walter Mukaaku Lubega era nandyagadde ojja oziike njagala nnyo okugenda okuziika mukulu Kasheeja because mulabye ebbanga lyonna nga is a genuine fighter is a genuine revolutionary newandibaleeka nti nze ndi mu NUP naye kikulaga nti olulira tulina lumu
entegera y'ebyobunonozi tujitegerera wamu abaana abamukulu Kashija abazukuru abaana byayula wakanga yabafuna bufunye eno Buganda na walala bune bankubida amasimu na Buganda mwami Lubega nabala bawandise ku mikutu mwami Lubega sano jo obere wano lwaki bakikola bwe batyo kuba bamanyi kozi ya ferichi ekitu gata ikozi nze siri munyankole siri kintu kirala ni lwaki baloza ntubega sani ndokubeerawo bwekyo era encha bono kirabanga embeera bwetyo obeeri munupo obeeri ludawo ni kwaba baloza nti baga bi ticket ya manchoro ujja kubala waliwe kirabo batuka magana naye wano lubega yayimirirawo kintu kyali we mwaru abo batakimanyi sawa yatuka nga basajja bamenya kuwagala kumenya baana batu ngateko okujja mu kiseera kye kiro saa mwenda n'ekitundu gwekiro Samuel Wota mukaka lubega Sulaiman Kidandala ne Moses Katab aliwa mu Kampala Central your finance mwami wowa Henry ngafatte ko kubeerawo kalife mu revolution de twete kamu bintu bambisiza bwe bati bakoze no kubanga ebamu ne lokusomoza kuba kuki mbade mayinti mudabuzi wa bali ne mutagenda te masuku kubira na mwesimba okuja kongoze wa bali era boda wa bali ngo ina lessons zo yagala banno bayige naye sikusulawo nsonge wakiraba wabiliwo kugamba ndi enkwata y'omulimu gwe Hoima nga banaffe bagantya anaffe mutuwe kintu kikwate mu mukulembedde biri ebirala naffe tulina amagezi gaffe twagano bannaye oluusi ensonga zino nalereza obunono tozikwata bwotyo naye ffe kyetujja okukola tujja baba moral support tujja kunabasindikira amagye gaffe agamu naye ate twagadde nammwe mupime kyemusobola okukola ki okukola bwe twaviire Hoima nga abatuufu bategeereddwa si kugamba bali nti baali basudde revolution bagitunze naye nabo baalowooza nti bwe babikwatanga bye baalowooza obululu twabulina Hoima abuwagizi twabulina naye kye tutasobola kukola kwekola ebintu ebyo ebitegeeza okukyusa era kyobola nti akalulu ako katulemera naye yali lesson nene nawawulira eggwanga lyonna nga ligamba naye lwaki tetukoze nga bwe tubadde tukola eri so lessons zaayigibwa nakati mu kiseera kino ku myezi ena gye tulina the lessons is a Hoima ne lessons is abiri ne lessons is twade mululu bwa mwa mchiza besije ze tsobola kusinzira ko ndugandi a all is not lost ke mu lugamba and look at my lips want to know it Samuel Wota mukakulu bega is not done as long as nchasa bera mugumu yona joli nti nja kubeerawo okulaba the people power revolution egenda miles zete kwa kugenda era njagala kukubuulira nze ngenda kola nyoka kati ennaku zino ndi bulungi kasati bampa de ticket sina binsiba nja genda njogere ne bamukulukiza besije ne bamukulu Mugisha Muntu ne bamukulu Asmani Basalirwa ne bamukulu Otunu ne bamukulu Abalala nja genda njogere nabo ne bamukulu Mwirupo abantu bonna betubadde nabo okulaba nti fena tukola kipoli wamu nga Kyagulanya tuli makati tusobola okulaba tugusa revolution eno ogwo mulimu gwa mpuliriza oweyo yinza okuba tolina busobozi obwo naye nze mbulina nga former presidential candidate so genda nga abadde akulembera reunion zizonna nga abadde principal mu DP block ate ne njitwala mu NUP nga abadde omukulembeze era owokuntiko mu NUP ate era omukulembeze owensibo w'omusingi mu people power ekyo nkisobola bwe buvunaanyizibwa bwe nina gwe bw'oyinza okuba nga tobusobola I will do my level best onasobola okukikola ng'olina ne Lubaga South focus on Lubaga South ogateko n'okulaba ng'okwanaga ate bwe siikikolega ninagamba abantu be Lubaga South mukaafu natandika dde okukiikirira Lubaga South ntya nze mubakawo nti ekibadde kibeerawo ofuna omuntu omu nga bamuyise Honorable Nambooze ng'ali mu Greater Mukono ng'ali mu Buganda nga balimu abantu basatu bana bataano kumi boogamba nti abo ba MP bambala ku mulundi guno nalayira nenga nja kuyita mu reunions nja kuyita mu by-elections nja kuyita mu njiri nja kuyita mu maanyi gange wadde siri mugagga kiri awo nja kuyita maanyi gange okulaba tufuna ababaka abasoboka ku 97 kya Buganda waki tufuneko ababaka oba nkaaga oba nsanvu nga ababaka abo beebo abantu be balowooza nti be bagwanidde omulimu ogw'obununuzi bagwanidde omulimu gw'okutuusa olubimbi luno ne ŋŋamba njagenda e Busoga bulijjo wano wadde ompita nga tondaba ndi Busoga
baino ngabangamba kati gwe constituency omusajja ali muno bazina budodi no no nabala ambulance bazese nimbaga doctor fayo no sima kituliko sija akafubutuko omanyi chiptegei kiyakoze ne chiproti sija akafubutuko osobola no kuleka muno najiranga kulembedde na yebo otuke kisera osobola no breaking your record njaga breaking my record our record one Lubaga South. Lubaga South takwewo nyisanga ngakoze kyaddondo kyakolo bokusingawo. Abantu balayidde mu butali, abantu balayidde eyo mu ghetto, ghetto za fezo nazo na okuvena tete. Okuva mu mbawo, okujja mu nanfuka, okujja na lukolongo, okujja mu kabawo, okujja mu sembule, okutukira na wano Betania wanoona nsike okujja kakati wano mukasumba ghetto za fezo nazale eri mukasenye kudde nyanama bala yidde baagala mubaka this time round asobola okubanga leader mu parliament asobola okubanga anagguse eddoboozi lyabwe bakaabye ekimala anasobola okubanga tagenda wali kuyisa bivulu nakuteeseza mu corridor wabula ngaasobola okuteesa ensonga ku dispatch box ng'ate alina n'obwongo obusunsula ensonga natebuka amateeka amabi natebuka ebiteeso ebibi ate n'abalwanirako nga bwekitegeeza kuyiwa omubiri asobola okubayiwako bo bamulabye Arua bamulabye e Busoga bamulabye Rukungiri bamulabye Kyotera bamulabye mu ntalo zonna ez'enjawulo bamulabye mu kalulu ka Semwogerere bamulabye mu Kasebaala bamulabye mu Kasebagala bamanyi nti oyo kati ali tested enough. NUP yafiiriddwa obutakuwa ticket mu Lubaga South yakoze loss tennafiirwa okusooka bakimanyi nti mu kiseera kino ndi allied member of the NUP newe naba nesimbyewo ku independence katutandikira mu bakimanyi nti ndi lini NUP lini bakimanyi ndi wa DP block lini ndi wa DP block lini bakimanyi nti ndi nkoba za mbogo bakimanyi nti ndi freedom fighter ili upi ufiridwa katika mwela wa DP weka afiro kuchagulanyi Lubaga South okongelo kuchekele of course the big debate is coming very soon doza mwike okuvakat of course studio C tuajitake seda tujatani kanabe Lubaga South bona tucha ina chetu agaro kusoko kumaliriza then the big debate jedala kufocusing jedala Lubaga South na encha agaro kumaliriza ne Samuel Walter Lubega Mukako katukomeo olimu district yetali obe yeye wale nyo na ye mu mbozi zenye zikino kubera nga tukuleta the forgotten areas obe bitundu omuntu byanzo gamanti nzo kubanga bimu kwebi ebyerabirwa uchanga okulemeza no bubeerawo otuke kabo ekikwaniriza ye mfufu eyo lugudo ogenda dala pakawa emyala ejunya of course abasinga abachala abatundira ebintu byabwe kukubo abakola abafumbe mmere abakola ebintu bitali bimu bali forced okuyanga bali kawo business zaabwe olwe mfufu eyo era botukayo n'abakola obaba sika chapati njja kula nti kumakubo batono nnyo tebettanirawo so kabowa yomuko ebyo ebitundu ebiri mu Kampala mu kibuga wakati ngenkuba bwe betonye okuzo kubera nga ddala kitufu tobetaga na kuba wekifaananyi okiweereza abantu bakaka senti ddala kitufu ono Kampala emyala gye emyala okunya kyonki kugambyeko ne siwege okubeera nga obuzibu bulala nnyo ensonga y'amakubo agabeera agali impassible ensonga yes ensonga mpitirivu nnyo tuze nalabye awo kane focus tukyagitadde nnyo ku ebitundu ebiriraanye wano ekibuga Kampala okwongera okutegeera abesimbyewo biki bagenda okubeera nga bagonjola ebizibu ebibwa ebityo ensonga endala oba otunudde and yes the accessibility to the city is okubeera nga kumpi nnyo n'ekibuga naye ebimu nayogedde ku nafuzi ba Uber ne gune ndala kibatisa okugendayo nsonga era ya kubo ensonga ly'ekkubo eryo nayo nsonga nkulu nnyo kutandika ku muzikiti gwa Dunia Chorus wakoma eri ne beeyongera ndala ekiragira ddala kifu kiriza okuba nga abantu baabeerabira wale ebitundu by'otuukamu ekiro nga amasannyalaze tewali n'enjogera n'abatuuze nanga nti afuta bamaze n'ennaku eziwera ddala ssatu
na teba ina masanyazi basu ya dala mchiburu newebuza wadila chitufu yeliyo ukulembeze obateli bogena mbitundwe vitali bimuo kweyo ngele dala kusaa sana vyejo kula mu big debate edo kutegela dala chitufu habesi mbeo mbafu bazilina izuwa bitegela era solutions bazilina chitugeno kuwela angasigena kubira kusabu wota mwega mkaku kubibuzo na yate njaga na ya mpendo oze of course amuze mba chaza Habibu Bwembo na mchaza ne samu wota rwega mkaku zizemu mchaza kwenye kutaka focus kurubaga south njaga la tutaandike katini mwa big debate mtuni tujo kwenye tutunulida serious questions ya tuinda male mkwela mnominating mba kachoka vyo kuronda kakilizende la chitufu bano webasu usudu ya wakilizidwa Niba nangi bano bafunye tiketi mumbera zibazwa mugenda baita tewali gwe tutagenda kuita tuli mwatansedde okwogera nabo banze katizikiriza omayibwe gwakiriza naba azinakiriza ne eno yembere byaba okutegera mukulembeze very good era abantu nanyongero baka kasanti omuntu obata mulabe ku program sebidi bali nokutekawo ebibuzo biti binyo ko bango kiriza abibwe bakiriza like nasoro nabalalabo namkasalozias Awe langa mtegele vizi vunga feba namo niwe tubidaba wanseyo Nemuwa solution za watu kwa tamuzi wafe Chonge lo kuleta wechifane chikaka sada la chifu wa mguando kukule mezinina wesoka Ulagiba nalubaga south Ekubo area kabo of course Olitege ila noko yengele wankuru kukua Nesonga ye miala Binzo kwanzi na vizi vimu bitono nyo vizini nalaba Ngibila la vichi alibiti nifunyo Biduwe visomo za banda nalubaga south Evie nkizu Ekisoka la leo kusomoza ni kulandi obeera n'omukulembeze na inga either deliberately asalawo kudojinga platforms za miambye okuinteractinga n'abantu oba olw'ebizibu bye byayiwulira munda nga tayagala ategeerebwe bulungi bwabanga platforms zinazigana ne mu kiseera kino kijja kubanga kitegeeza ne mu parliament ogenda kuongera kola yu kwagagaza kikojogo team mu parliament mu kifo kyoku kendeza so rubaga south ekizibu kyoku kulembeze ba twagala member of parliament really wane rubaga south abantu lwachi nabatali be rubaga nina abawala bagana rubaga eba yeteko kuba enkulungo yeteko kuba akasongezo ka kulembeze abantu bagala mbaka gotita kiboko ya uchafu Chiboko ya uchafu ya fana na watu yoyo a member of parliament agena mu parliament nakola omulimu gw'okuteesa amateeka nga teyeri antama okuteesa policies nakola oversight ku government ne ngeri gye dukanyamo omulimu gwa government ne services nakola okulaba nti aziza amateeka amabi okugunda abantu be ate n'ateesa ku national budget okulaba ebitundu ebinagabana ekubanobeerubaga KCCA sente zenefuna okuva mu government ya wakati ne rubaga division sente zenefuna naye baagala member of parliament era asobola okujjako mu lukiiko lwa KCCA n'afuuka kibooko ya bukyafu okusooka n'ababbirako n'ababuulira biki byateeseza na biki ebijja na biki ebize n'ababuusa ku birimbo oluusi ebivalemu baminisita ba gavumenti nga bwengenda okubuulirayo ekintu kimu ekyokubiri najja ne mu ku division kubanga omulimu ogwo abantu tebakimanyi buli member of parliament waali abeera ex officio wa local government council nti ateekwa okutuulako mu nkiiko ezo n'amanya n'obuzibu bwe buli n'enteesa yaabwe n'abayamba okugisitula ekyokubiri n'ayamba abantu okutegeera nti bano balina bye bateesa nga babikkirira yagenda n'ababikkula mu bapeople ate era n'ayamba okubakwataganya ne baki ne bapeople ne kuba nti ebiteesebwa bigenda kuyamba okutwala services mu bantu akati wano mu lubaga south emyaka kati kumpi 20 tewali kibooko ya ukyafu tuwali kiboko ya uchafu abantu bagala okulaba member of parliament no nonsense ku nsonga mu parliament ku nsonga mu nkiiko za local government ne ku nsonga z'okutegeeza abantu bye bateekeddwa okufuna naye abakulembeze bye batakoze ki bye batabawadde ekyokubiri n'okuleeta solutions oyinza okukyewuunya olwaliro mu lubaga south nga sinayogera ku kigambo ky'ekabowa mwe balaza abantu abali ebikuta ebyamatooke
Oh yeah, like your story nange. Ebikuta bya matoke bali mu COVID tebaina mere bakazi batuna abana batu tebaina buyambi abantu basobola okubadukirya singa wabaddewo okukunga community na yine government byerimbi abantu tewali agiteeka kuninga eyagamba tugenda government abantu balese mu lockdown technically abamu igwanga elimu lili mu lockdown technically egwanga eddali kirundu kinene kikosebwa kafyu atabagagga tebakwatibwa kafyu tebali mu lockdown obutali bwenkanya bwankole lwaki ofuula banna Uganda abawo mu kibuga Kampala mu Rubaga South mu muwendo munene bwe gutyo households nozifuula second class citizens third class or fifth class beta gomutunga ino mumwa beta gomutunga imirya ku maguluge beta gomutunga sobolo kuloboza kubiruma abantu era kuzira walimu luyimbo lugamba ndi bibiruma abayayi ebi bibiruma abayayi bobango notwala ndi abayayi beba bafuulidwa ba second class citizens mu gwanga lyapo na wano mu Kampala mu Rubaga South abantu be Rubaga South bagala omuntu nga bwayogera mu Rubaga South abakiikidde no wa Rubaga North abakiikidde no weka wempe abakiikidde no abakiikidde Buganda ensonga za Ssaabasajja Kabaka wa Buganda zatugamba ebintu ebiruma abayaye abo mu Buganda ngamba abayaye yenjogera eri wenda kuzino ebiruma abantu abanyigiriziddwa mu Buganda byetaaga okubaako omubaka nga bwateesa ne mu lukiiko emmenga agenda nga ex officio Ssaabasajja tagalangawo bamemba ba parliament mu Kampala mu Buganda okujja okubeera mu lukiiko lw'emmengo waakiri okutuula mu kibanyi naye ne wali mulimu ebifo mwe babawa okulaga nti Buganda ne Uganda tuli linked ebizibu byaffe bingi biri wamu atusobola okubaako kye tuyambe eri eggwanga kyali kibeerawo ku mulembe gya Badamiyan Lubega tokyakiraba ku mulundi guno abantu bagenda wali mu lukiiko emmengo nga bagenze nga kuyisa buyisa kubalaba nabo baabadde wali nze Samuel Lubega Nkobazambogo omusajja yalwanira okulaba nti CBS bagiwomu omukulu ne zino TVs ne airwaves ne ziggulwawo olw'ekyo ne nyambale Museveni okugamba nti leero nange akalulu ka 12 mugumu njakatandikira ku CBS lwaki nga te yali akuba ne military police yeneti yange okugamba nti omulongooti gw'ekkolero gujjudde kyatwala bwongo bwange bwongo bwa mwami Kakande bwongo bwa Mabikke bwongo bwa bannaffe abaali mu Nkobazambogo n'abaali mu UID okugamba nti tuteekwa okulwanira airwaves zigulwewo si ya Kato yekka gye bayitanga Ssanyu si ya Mike Paiko yokka gye bayitanga Capital FM. William Pike. Yes. Olwaliro webuuza nti kati omulongooti bagwongeddeko extensions antena okusobola okujyako. No. Naye kitwala a visionary leader okukola ekyo. Gw'okimanyi nti mwami Museveni kati aleese olugezigezi okubba obutale. Awadde abantu be yateekayo through Kitata, through Kayihura, n'abalala ne bawamba obutale bwe Natete. Nimamba obutale bwekibuye okuleeta mu administration ez'enjawulo akatale ke Natete example babadde ebyo byonna byayogeddeko abantu babaggunda abadde abimanyi naye ng'asirise kubanga ng'abantu bebe yateekayo bakyalya ate kati agamba bateekwa okufuna compensation nga bamaze okuggunda abantu okubalumya okubatta n'okubanyigiriza n'okubabba sente ate kati ayagala kubawa compensation azannya katemba w'ebyobufuzi mu kalulu takomye ku ekyo ayamba abantu be abagendayo nga babbi agenda bawa compensation bibadde wano mu kibuga wonna oli ajja n'amugamba gundi bamuwebe bati bamucompensating ewe bati oba Centenary Park oba zino ze Twitter abattoirs n'ebirala lufula akatani agandi nkawadde si kubanga baboogeddeko nnyo tubamanyi nkawadde basajja balaba nkawadde nkawadde gundi ye yamulonze abantu bakoze na democratic vote okuyita mu normal procurement ezalagirwa ensi n'omukakawo n'agamba nti oyo haamu kati yajja okuzimba ekisaawe kyawa kyena kivumu n'akimuleeraga nti alina sente najja n'akwata bugwe n'amuteekako obuyumba n'abuseera ate kati mwajja sente ezigenda okuzimba ekisaawe nange nandisobodde okikola mukaako n'omulala nandisobodde okikola ne mwandikiwadde abakatoliki bandikikoze Namirembe yandikikoze oba obwakabaka bwa Buganda bandikikoze lwaki otulondera gw'oyo n'ogandi oyajja okusobola okuzimba ekisaawe kyena kivubu njagala okutegeeza akatale ke obutale nga akenateete
okugunda abantu okulimuli obubbi obulimu 12.5 zoyina okusasula bitano byamazzi gebateeka ku mulyango akadomola akamu obubiri ne busabuni bwe bayiyemu naye nga buli muntu ku 10 ez'abantu eziri mu katalo basasudde ekyo abali mudaala obabbye ate kati ogamba mbu okujjamu bali tugenda bakompensatinga okompensatinga abajja okubba abawamba obuwambi ate bwe omaze ogandi bakompensatinga olagidde minisita yajje akubirize engeri bali gye banaaleetamu obukulembeze obujja mu kifo kiwandize n'ogamba naw kale tukkiriza waliwo ebigenzo obubi bano ababbye abantu bateekwa okusesema ku bye babbye oba okitegedde abantu abakoseddwa n'abantu ababbiddwa bateekwa okufuna reparations and compensations bw'omala ekyo n'ogandika kati akatale kano kalimu abantu bannannyini midaala bannannyini midaala tubakolemu cooperative engundiivu nga bwolabanga baakolangedde mwonna kasero na walala bumalo bakola mu cooperative cooperative ejja kuleta obukulembeze obukulembeze buli kiseera ejja kubeerawo ku baana abaliwo abaana baabwe n'abalikola ki n'abaliddako naye kati laba byakoze ayagala kujja abafunire ababbi abapya nga yeye abataddewo ng'ayita mu minisita we olukiiko lwa sekanso twaluteekawo KCCA kanso weri KCCA kanso mu Lubaga division mweri lwaki tokkiriza nkiiko ezo kubeera nga zizikoze lwaki olagira minisita watategeerana bya Kampala bwe bitambula ku mulembe gwa Samuel Walter Mukakulu Beganga MP I will not accept that sigenda kukkiriza ogumuvuya basigaze emyezi eina gyokka kasabampa ne nfuna immunity eyo gye neetaaga n'eddoboozi lye njagala okuwaayo sigenda kukkiriza muvuyo ogwo ate na kino ng'akikola sigenda kumuwa comfort sigenda kumuwa comfort abantu be Nateete mu katale abantu be Nalukolongo abantu be Kabuusu abantu be Kibuye abantu b'obutale waffe bonanga bwe buli Kabubeeri ku Sitawagulu tetugenda kukkiriza kuwa President Museveni comfort ya kuleta regime mpya y'ababbi mu butale bwaffe bakulembere kubanga bayambadde yero oba kubanga bava mu nyumba bali connected ne first family never ate tugenda kukkiriza kubba sente z'abantu nti tukompensatinga ababbi abaleetebwa bakitatta ababbi abawamba obutale obwo abadde muli nga baggunda abantu nti tubakompensatinge twongereze ate ku bye batukoze ekyo tekisoboka ne bwe naabanga sisobodde kati oluyingira paalamenti number one agenda abaazirya bateekwa okuzisesema abaali ez'oluguudo oluva wano mu ndeeba okugenda ekabowa okugenda enyanama oluguudo olwo lwayisibwa dda questions lwaki tebalukola olw'okuba abamu abagagga baguze eri bagambye mu sente ezimu bazongedde kuli olw'obunamwaya n'olw'obunamwaya lwafuna sente ez'enjawulo lwaki luno telukolebwa enguudo ezawalala eri yonna bamukyala musi gye bakoze bwogende kawempe nawala enguudo zikoleddwa lwaki ez'erubaga south tezikolebwa eyo number one agenda kiri part of my number one agenda mu parliament okulaba nti obwenkanya bubeerawo ne mu kibuga Kampala okulaba nti n'emirimu egifunibwa mu Kampala wano tulina emirimu kumpi 18 ku KCCA ogenda kubeera meya wa Nabaki oba kansala wa Nabaki atasobola kumanya nti ne Lubaga South oba Lubaga North oba Lubaga division eri part of ekibuga kino n'osanga nga emirimu 18 gifuna emitwalo 5 ku miliyoni 2 owulidde omusaala naye ng'abeerubaga south tetulinamu local boys local girls n'abantu abagundiivu abasomye ebitabo abava mu Lubaga south abawera nti 5 waakiri ge gagabana ku ekyo ku 18 ng'abantu abagabana mu ekyo bava walala local content gisookere mu sekanso mwennyini local content girete mu factories ezizimbiddwa local content abaana baffe ab'omu Kabaawo abaana baffe ab'ennyanama abaana baffe ab'omu Kasenyi abaana baffe ab'e Nateete abaana baffe ab'omu Kigagga abaana baffe ab'omu Ndeeba muto omusange bagende nabo bafune emirimu mu factories ezikoleddwa ate bwe ziba zizimbibwa twazizimba ku myala okuziyiza amazzi omwala sente zaago zaalibwa dde za World Bank tewali mubaka asobola kubayamba tewali mukulembeze teri meya teri ani afa ku bantu ku sente ezaaliibwedda myaka 10-20 getugendamu omwala guno guva wano Kasumba zone okutuukira ddala okuyiwa eri ku lubigi ogugenda ne gukwata ne kubatabata
laba gwa affectinga constituencies bili abantu omwaka guno gukato akafira abantu kumpi 17 abafiri abana abakadde abachala abama yumba ga abantu agagenze bwe gujjula nabuno obwalo obweno ne bujjula abantu ne balwala kolera abantu ne balwala omusujjanga bo baddo kyogerako ebisawe byaffe kisawe kyewa nkulukuku tandikira kweke kisawe kyobujjajja ekisawe kyobwakabaka kuba deke timu ezizanyirako abantu basobola kugenda mu sports ne bafuna emirimu gye bakola oku olwaliro mulimu barracks barracks zero du ezamaje abantu bakyasobola kugenda okufuna kasente tebasobola nagenda kukolera mu social enterprises nga bono ogamba ti emikolo gijino luti bate tuteekamu expo tuteekamu ebintu ebyenjawulo ate nga olwokuba ekisaawe kigazi osobola okuteekawo nawe yagadde ne ground nebanga eyambiddwa kati mulimu barracks omuntu wa bulijjo asobola kutwala bizinesi ye mu barracks abaana baffe abandifunye emirimu abandifunye sente abandifunye promotions abandi badde bayiga ebyemizannyo ekyo kyabajiddwako naye ate kiri bwe kityo obusawo bwaffe bwonna obwenyanama obusawo bwaffe obwenatete obusawo bwaffe bwawala bonna bonna babutwala waliye natete polisi newamba buwambi kuwamba buwambi mukubanga tugenda kola polisi yali teyina wesobola kuzimbibwa ojjawo sports facility abavubuka bakule batya abaana abaawo mu nzigo tazawo wonna n'amasomero mwe bali tegalina compounds wali olinawo makaayi ng'essomero erina compound naye bonna sibwe bajja okugenda owulidde ekitegeeza nti omwana tasobola kufuna compound ku ssomero waligitira n'akula ng'omubiri gwe mulungi mulekere ekisaawe kye natete development yaliwo olulinga ne village anesambirawo abantu ne bafuna essanyu abantu ne bafuna emirimu bo bano balowooza bulowooza nti bolekawo sports center sports facility awo booyonoonyi green belt season nazona bazitutte ate neezo eziriwo ng'ezandibadde eziri ku myalala walala tewali development wabula okuteekako industries abantu amayumba ne gagenda abantu obulamu ne bugenda Samuel Walter Mukakulubega saagala kuzanyira ku bulamu bw'abantu nkuleeyo saagala kuzanyira ku bulamu bwa generations eziriwo ne zigenda okuddako ffe tubenga tufa ku bya kalulu na kutwala mabaasa agajjudde sente eri abantu abatono kati olwaleero weebuuze sente mwami Museveni sale n'abalala ze bateeka mu baana abeesimbyewo ku bammemba ba paalamenti ababiri abasatu oba abana lwaki tebaziteeka mu services ezirimu lwaki tebaziteeka mu services abeerubaga bakimanyi bulungi kuba babirabyeko babirabiko nadda mu kiseera kya covid baalaba abantu be baleetera ebisawo ne bateeka mu mmotoka ababoodabooda babimanyi sijja kwogera manya kubanga neesimbyewo naye ekiseera nga kituuse we must put to question these people saba abaweereddwa bokka naye n'ababawa they must account for our money that's taxpayers money kyensobola obagamba kati ba people ezo sente mulye ezo sente mulye njagala kukibaddamu kamagambe ba people nga bwe nagamba abantu ba Arua nga bwe nagamba abantu be Kyaddondo nga bwe nagamba abantu be Jinja East n'abantu ba Beri ne bawamuzanira ezo sente mulye akalumu kateeka abantu abatuufu so zino sente zigendeddwa mu kugula kalu sente za muamusolo zono na bwononye zandibadde zireeta abantu services ne tulaba nti wono janja fwe wano mu Lubaga South akalwaliro ketulina nga akakulu bakayita k'ekitebe abalonzi bokka bali emitwalo kumpi 15-17 eligible voters households zetulina entono neziri mu busenge bwebuti ne bwebuti kumpi tuweza emitwalo 30 abantu abo ate nga bakeera ku makya ne bagenda abamu bakeera saawa 10 ez'ekiro ne bagenda mu butale ne bagenda ne bawasasula omusolo olowooza ddi okubawa services ezibatuuka n'obabiginika omusolo state council nayo tekoze bwenkanya bagigamba bwolaba abantu nga tutaddewo services nga ekabowa bw'obadde ogambawo ekabowa kabowa kati ya absorbing abantu abavudde mu spire abavudde mu kayanja zone abavudde bebagenda bagunda kabowa ya absorbing bamuwadde facility okulaba nti public toilets gye ziri okulaba nti tukola ate silaamu ndala gye tujja abantu eno mu silaamu babawadde okulaba nti bafuna affordable housing facilities babawadde okulaba nti obusomero obuliyo abaana baffe abato abava mu nurseries primary pre-primary and primary baweereddwa facilities nabo ne basobola okuba nti bajja kufaanana n'aba Museveni abali ekololo abali enakasero n'abali gye bali n'ekisozi we need to equalize this
Naye kitweda gomuntu alina mwoyo gwa gwanga si mwoyo gwa nsimbi. So ya alowooza nti mumpenge ende ndieko. So ya agamba nti kambagulenge ende mbeyo. Eyo phase abantu berubaga bajibuka dda ne babadde babalemeza akembeere eno. Bami nga banoonya n'omukulembeze tebamukola ki? Tebamulaba. Sajja Kenny Lukyamuzi yagezaako mu Kenny Lukyamuzi 1 nafuna ne gold medal mu kuteesa alwanira obutonde n'alwanira olugudo luli bali baagala duisa mu Busega wali abantu be Busega kabaali abo nabaali babatwala kibumbiro nagamba no luyite mu kitogo olugudo luli olwa Northern Bypass naye kati olaba nti abantu be kibumbiro n'abalala wali tebaba guni tebabagoba mu kibuga kubanga bateekwa kuba part of enkulaakulana ekyo Kenny Lukyamuzi kikimwebazaako. Neba mikeni Lukyamuzi tu akomyewu bamugunze bamukise bamusasuza alimu mabanja akolati ya musajja watu akolati ya Kenny Lukyamuzi. So now is the time njagala baga abantu beirubaga south na abantu ba Buganda na abantu ba Kampala ne Uganda kutwaliza wamu muine mpologoma Samuel Walter Mukakulubega muine mpologoma ate bobo ine mpologoma tuwetaga byakulwanyisa. No, where you have a lion you need no weapons. Gwalola mpologo vanga elimu jango ngenonye vyo kuruwa njisa. Amanyi gayo gaje imirira. Uruiru ayo rije imirira. Edobozi li ayo rije imirira. Nechifana nchayo. Respect, majesty, chije imirira. Mparlamentu wakalo mtunga natuwesa respect. Mparlamentu wakalo mbaka wa parlamentu wakwa imirira wakati. Naba baka wa European Union. Naba Amerika. Naba UN, naba labajia, naba gandhi, yes, gwetuli na ye alinobu wongu. Gwetuli na ye asobulukutesa. Gwetuli na ye chayo gira kachi mani. Gwetuli na ye is a consultant at all levels, policy and otherwise. Naba member parliament, abaso mebidana, naba gandhi, yes, batutuka kubintu webi gamba, bia policy, bia mfuna, bia kagiri kacha, bia kusoma, ni bia defense. Hey, nzalibu anusebo. Ebya defense era minisitule bw'ojimpanji manyi bulungi ojikakala byanga President Museveni bwe yagikola. Ensonga background yange ne ya Museveni yemu. Background yange ne Evaristo Nyanzi yemu. Obumanyirivu oyina bungi. Bring it on! Bring it on! Abasirikale baffe bali mu kubona abo na kuyitirivu. Ne dry rations ezalinga wo teziriiwo. Abaana babwe tebasobola kusoma. Bali mu mama yingia pole. Ate nebabeeramu nebasaba binga emyaka 2-5. Nebaleta nti twale sekadeti mupya. Yateko okubeera waggulu. Kubanga ava olushere. This must stop. It has got to stop. It is simple. It has got to stop. Abaana bafa abali wano. Nga gwe. Omuvubuka envumulo. Bakututa osomya amagye. Tebakutiddeyo. Kubanga nagayingidde. Nayingizaza abaana. Nayingizaka abaana 12. Mu magye g'eggwanga lino. We batu kiro kumaliza nga abaana abasigadde w'abalamu mbabali ku ngalo. We need somebody to question that. Mukulu mulwanya muli. You can bear witness to with me. Ye yangamba nti omanyi. Nebisele vyo nga siruangalu wangachariwo. Nakavema kerele. Nga kiamani wankoba zambogo. I recruited abaana banja uzibani. Sibalaba. Njagala kubuza President Museveni. Abaana bafaba balagawo. Sibalabade bakulaba onale. So, bino byebizibu. Si ebiruma lubaga yeka. Nebino megwanga ya fokutuali za wamu. Nebo bano omubaka nga wambala. No omubaka nga atesa bulungi. No omubaka nga moyo gwa gwanga. Then, gwe olutalo lwo kwenunula. Oba olutadeke tofali. Eroba webele demu. Ne president wadako. Oba omuwadde omukisa. Okulaba nti government ye jakuba ya njawulo. Kweze za wala. So, njagala kusibula abantu baffe mwenabadde batuuliriza. Nadala abantu berubaga south. Nadala mwabeya myogamati. Kamukolewe muli mukaku. Tanakutuka kogwe mukaku. Tusobola kufuna member of parliament. Tujewe chizikize kibadde wano. Tujewe chizikize chiri mukampala. Ate tu inspiring enabala. Naba vebu soga na wala. Tusobola kufuna tufuna parliament. Ngeri mu critical mass. Yabasa jangalu yutuwa inangabe kule park. Baben wacha. Nabala. Nange ndo zanti. Eyo mold mwendi. Eno inaba semuogerele. Inaba damiano. Inaba kweyama. Ate, olinaba Ben wacho, olinaba lala, olinaba sajia ingonguli wa chesimila. Ndoza nti kati ya parliament jetuwaka. Siku zina budodi mkonstituensi. Kasomo waka yata deke jipande, ambulance. Muna temuli na dagala. My friend, au tute kukuvaa. Tuja kubela nga tudamu kwa taganaru na kuruja kubela lwa kutano. Ata kumida mpeda wa mkumide na ye, olino kuongela na wakumanya mtemu wago. Nga muna Uganda gweno kubela ngukola kukwewa simateka.
okubeera nga ekisookera ddala okulwanirira aboku defendinga semateeka walukumenda kyenda mu ettaano ssaako n'okukola ekyonyini semateeka kyakulagira okubeera ng'okyusa obukulembeze oluvannyuma lwa myaka etaano mu mirembe ate era n'okusalawo kuli gy'oli semateeka kyogamba chapter 5 ya semateeka abagigobera mu bitegeera bulungi nnyo so olina okusalawo kuli mu ngalo zo era gwe alina ekisumuluzo ekisobola okugula Uganda ey'enkya okufuna ebintu eby'enjawulo amasomero ebyenjigiriza ebyobulamu okutunula ebyokwerinda ate era nga biri inclusive nga buli munnayuganda asobola okubeera nga abiganyulwamu rise up wake up okwekyonyini ekigwanidde atakumira mpeera abankumire ayi katonda kuma amasomo nkya